mbira kusumye nako nyi SSM yabo kubanga bana boledo otwa uwe tokidenga yakasirikiryo ne ambulance zile mu rujja aba izavo akabagani do kuyingira abakumira bana osura mu kisuro amukubaza de bako kubadde wawero olugani bo kuyingira bato alaba nawe ne batabuka abana mwadde mutwa bayise kwasinda bali na fecho batukambya bana ataba mbali na gano ataba mbali na minembe ataba mbali kisa abamu bali uwa bali ku vision kati tutwale chiriwa Laboratory ya government okebele bemeri ya demo butwa oba muntu yavuderi na butekam tugaba na Uganda mubere bakakam mwecho mulamuzi amasubira mukono salijira de atekeza ngasubira waliga doktora kubalaza balabimbiro binaba etedede mbera echali mikono jaffe abase tuli te bacha tuchakolera wamu nabo twagala okulanga abantu bano tubagoberera obulamu bwabwe okutwala ennaku zino nga ssatu ez'omudirima twenga okwemulugunya kwonna ku byobulamu kuweddewo ekyessanyu tewali mwana n'omu yafudde ndabye abantu bayogera ebigambo bingi simanyi abaana 20 naye byabulimba tewali mwana yafudde era nga n'owenjogerera essaawa zino abaana bonna be twatudde mu malwaliro bali mu mbeera nnungi bali out of danger abamu ku bayizi naddala abajenjeddwe mu ddwaliro St. Francis enagalamba tunabasangiddwa ngembera bwe tunatereera abaana ababadde obubi be tutasobodde kukolerako wali ku ssomero twabawadde ebitanda abaana 98 era we twatuukidde olweggulo nga tusiibuddeko abaana 58 naye mu kiro wakati abaana abamu baaleeteddwa era ne tusula n'abaana 40 Abezibana bade bawulira obulimi obamanyi mu lubuto abalindi banyole ero mukubo Vicky Sanyo atadde okumuka ogubulamu ng'embeera ye kyali mbi Sanyo nza okulamu naffe nga gwamu amaanyi ng'amaaso atunonyi nza okulaba atandika kwenyola nga yeesika kati abasawo bajjidde namuteekako okusigeni eyo Abakulembeze ba disitulikiti mukono ngakulembeddwamu Elizabeth Namala ne Ssentebe wa disitulikiti Reverend Dr. Peter Bakalwa Mukasa n'omubaka omukyala Nabukeera bakusiza abazadde nga bakoze ekisoboka okulaba ng'embeerera mu nteeko. Kutegeeza abazadde nti mutuwe chance tujjanjabe abaana bammwe ababoogereza malwaliro gye tubatutte mubasikeyo okubatwala awaka ate bwe mubatutta awaka ne babadibirira ate ne mubakomyawo ne mubatusuulira wano muleke abaana tubajjanjabe abakugu bonna tubaleesu saba headmaster nti essomero nga litereddwa mangu n'embiro bayite ku bazadde bano babanyonyole kubanga kakati abazadde bibayita mu bwongo bingi nnyo n'olwekyo tusaba administration y'essomero eyite a briefing abazadde David Musikali Yankolo na Henry Nsuga bakusakidde gulino Rawkade TV.